mbalamusiza nyo mwena mulinya la mkama afe Yesu oye yatuja kuthiaza Good Friday paka natutusa atene kweno mbale nyangu wali wo mwaka mlambao lorecho mkama atuyambie netuko lwalelonga ticha moga Hallelujah. Bila Yesu engale zamanyo bange echo chitegete Nyongero kubebaza nokubala Musa mulinyala mkama afe Yesu mwe bale kukiriza Yesu mwe bale kutava masoge mwe bale kumwagala nokusinge nyo mwe bale kukiriza bulokozi wanchi manyi nabatanaba munamwe mugenda kulokoka mulinyala Yesu kale nasina bagenda wala abamu kumwe mwinzo okumpita omuwulu please kasaye mchala wange ababuzeko katono dala engeri dakika je zirabika nti olunaku bulingo olunene naye engeri je ruduka mtuenza jikiriza anti lwaki tugenda mu chapter 2 Hallelujah. Yebazibwe Yesu eyazukira mukama fe yebazibwe nyo eyazukira singa teyazukira nandi badde simiridde wano nandi badde simanyine jendi namwera bwe mutyo nga tujjukira okufa kwe olunaku olwaleero twebaza era tusiima nnyo kubanga yakkiriza n'agonda n'akkiriza okujja ku nsi okufiirira omwana w'omuntu mukama tumwebaza nnyo kubanga yatwagala katonda yatwagala nnyo n'atuwa omwana we yesu ne yesu n'akkiriza n'ajja okufiirira omwana w'omuntu kubanga mbutuufu twali twayonoona nga twaseeseetuka okuva ku kitiibwa kye mukama tumwebaza oyo yatwagala era tumwebaza olw'olunaku luno kubanga lwaliwo mukama ffe yeebazibwe nnyo era ku musaalaba nga tujjukira olunaku luno yeetikka bingi ebyaffe n'abitwala yeetikka endwadde zange nze sikyali mulwadde yeetikka obwavu bwange nze sikyali mwavu yeetikka ekiswalo kyange n'akinzijako yeetikka okunyomebwa kwange sitaani kwe yali antaddeko neebaza mukama kubanga ku musaalaba ebyange byonna yabitwala yabyetikka byonna ne yeetikka amabanja gange kyenva mmusinza katondo ya kyenva mugulumiza olw'okwagala kwe okungi gy'ali eri omwana w'omuntu mukama affe yeebazibwe nnyo oluyimba lugamba nti yeetikka ekikoligo kyange n'akitwala ku musaalaba sikyaliko kikoligo bwenzikiriza era naawe bw'otyo bw'oli ekitiibwa n'ettendo kyonna tujigiza mukama nga tumutenda mu luyimba olwo olugamba yeetikka ekikoligo kyange n'akitwala ku musaalaba mukama affe yeebazibwe nnyo yeetikka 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 ekikoligo kyange ekikoligo kyange naawe n'akitwala ku musaalaba kamuweereze yeetikka yeetikka ekikoligo kyange ekikoligo kyange naawe n'akitwala ku musaalaba yeetikka ekiswalo kyange yeetikka ekikoligo kyange ekikoligo kyange naawe n'akitwala ku musaalaba yeetikka amabanja gonna yeetikka ekikoligo kyange ekikoligo kyange naawe Change, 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 change
kolona kunorunjo ya tua nga bwemba gambye ntuji kilo kufa kwe kubanga yaja na tufirira fetubera abalamu na ye Yesu oyo yaja okutufirira sagala tumuyiwe kubanga yaja okututasage yena sagala tumuyiwe njagala tukole ebyo bye tulina okukola okusikira obwakabaka obwa Katonda wamu naye Matayo 10:12 agamba nti the kingdom of God suffers violence and the violence take it by force oba mu Luganda nti obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa n'amaanyi n'ababutwala bakola batya eyo Luganda egamba babunyaga n'amaanyi mukama febasibwe nnyo obwakabaka bwa Katonda buwaguzibwa n'amaanyi and the violent take it by force. You have to be violent to enter the kingdom of God. Stani teyeba sera yagala kulembeso kuyingire guru kubanga ye chamuleta sikirala yajja kubba kuta na kuzikiriza naye Yesu yajja tube n'obulamu tubere namo mubunji ddala mu Yakobo 4:17 agamba to resist the devil and you flee from you kayuki ya stani naye anakuduka abooluganda bwe tuba tulina okuyingira obwakabaka bwa Katonda ekyo ekyaleeta Yesu ffe tubuyingire sitaani tetulina kumulaga mannyo mukama yebazibwe sitaani tomuwa simayiro sitaani bw'aba azze gy'oli resist him bw'aba amulaga mannyo gamulage ng'ogenda kumuluma bulumi so sika kumusekera tulina okumuluma kubanga if we are to enter the kingdom of God violently stani bwaba kulumbya you have to resist him resist that devil violently tomusekera tomuwa smairo kugambye bwomojje yamanyo gajeyongoze kumuluma bulumi omulumire ddala mu mwoyo sigambo yo kumuluma ekifi mulume mu mwoyo kubanga oyo omusajja sitani tewali kyamuleeta kirala okujjako okutta okubba n'okuzikiriza akulemesa okuyingira kulu Yesu byayagala oyingire kubanga singa Yesu teyafa singa tetuliwa nera na fefe nate bansikide bwakabaka bwa Katonda naye nga sitani agezaako kulemesa muwakanyize ddala muresistingire ddala violently mulinnya lya kitaffe n'omwana n'omwoyo omutukuvu sitani tomuwa simayiro mulinnya lya Yesu mukama abawe omukisa. Haleluya. Ndoza msoro kulako abakwa yamba kwile ko mungalo nabe byuma muli dengeri je bawulumya mu kigambo nawe weyo nyini nyini we kwile ko mungalo awoli uli nyala Yesu Kristo mwana Katonda omulamu yakusaba alina akazindalo kanga akasitule muko banga tebereze bokwera nti njakuba mukakamu linya lya Yesu. Haleluya. Kyatendo kigambo kya zanyu okusooka byonna njagala okwebaza Mukama Katonda olw'obufuzi obukulembeze bwe tulimu bwe tutambuliddemu bwe tukyalimu n'olwaleero kubanga bwati wayogera Mukama mu kigambo kye nti teri bukulembeze oba bufuzi butava eri Mukama n'olwekyo okubira ddala ku ntebe esooka ne famire okutuusira ddala ku erosi owa wansi amanyidde ddala nti ali mu byabufuzi naye nga asembayo Katonda abakole bulungi mu linnya lya Yesu mwena batukuuma Mukama abakole bulungi nzizaako mwenna abali yonna gye muli ku mitimbagano gyaffe egy'oku mayenga ag'omu bbanga abamu muyinza okubanga temuli na mu Kampala naye nga mulina we musinziira ku busimu bwammwe ku tivi zammwe ku bintu byammwe bye mumanyi ebya digito oba mubiyita mutya mubiyita mutya erinnya liŋŋenzeeko njye ati bawa oluvannyuma naye mulinawe mukiyita ekyennaku zino ekibagambisa nti temukya ate ensimbi zange zifumuse nawe muno omugambe tatwalizizo nga zifumuse mukama waffe yebazibwe tuli mu ngeri etambula nga tuva mwana logoke kagambo ke mbadde noonya naye nga tuyingira mu digito mukama waffe yebazibwe n'olwekyo mu mbeera eyo njagala okwebaza mwenna abasinzira ku digito ku online ku buli ebifaanana bwe bityo Katonda ekisa kye ekiri ku lunaku olwaleero nammwe kibatuukirako yonna gye muli kyenkanyi nga buli kinoomu atudde wano asembedde wano ku ttaka lya Kanani era nsaba Katonda yonna gy'oli gwe atasobodde kulinnya wano omukisa oguyoolere ddala mu bungi olw'okwewaayo wewaddeyo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ndi musanyufu nti olwaleero
Waluwe chigambe chibigende okubera o okuogerwa okwatagana n'ensimbi ezibadde zijazisolozebwa olwe chigambe chekifo kino fenna kati buli omu alijali akimanyi nti Pentagoni egenda kusimbibwa wano era nti olwaleero eyo gye bujja bagenda kutubuulira ensimbi we zituuse ezikoze omulimu era ezikyagenda maaso n'ogukola so ng'era zikyagenda maaso n'okuŋŋaanyizibwa mu linnya la Yesu Kristo Omwana Katonda omulamu njagala obeebaza mwenna abakakutte mu nsawo zammwe era abakyagenda maaso okulabika nti ekigambo ekyo kibeerawo kibeererewo ddala gamba muno nti kibeererewo ddala era tukyeyagaliremu mu linnya lya Yesu ffe n'abaana baffe n'abaana babaana baffe okutuusa oba oli awo Yesu lwalidda ng'ekigambo kiyimiridde aleluya waliwo ekigambo kitono kye mbadde njagala okumulungula ekikwatagana n'ekifo kino ekifo kino kyanjawulo nnyo ku bifo byonna bye wali owulidde ekifo kino kyanjawulo nti Mukama ye yakyebonanya si mwana wa muntu gamba muno nti olwo atandise si mwana wa muntu eyebonanya ekifo ki ekifo kino yali Katonda ddala lwaki yali Katonda ddala ekifo kino kyakisibwa abagagga n'abagagga okumala ebbanga gwanvu nga weekiri wabula nga kirinze bulinzi lunaku olunaku olwakatuukirira emyaka wayise mitonotono Mukama waffe ebazibwe ekifo kino okusinziira ku mutandisi nga ye Mukama waffe Yesu ne gwe yakikwasa mikono yamukwasa ekigambo ekigamba nti ennyumba yange ennyumba yange eneebanga nyumba yaki yakusabiramu gwe naali eyo ng'owulira kyonna kyonna kyewali agadde okusaba njagala kukubbirako bubizi Katonda ye yagamba nti ennyumba ye eneebeeranga nnyumba yakusabiramu kati ebifo bingi nnyo ng'ekyamazima mayumba bizimbe gafo bifo matiribona naye nga gw'odda ku kigambo kya Mukama ye ekiki ekigamba ti ennyumba eyange eneebanga nnyumba yakusabiramu kati lwaki nkigenzeeko osobola okuba nga weewuunya ensonga lwaki nkigenzeeko eri bweti ennyumba bw'ebanga yakusabiramu omuweereza wa Mukama gwe yawa ekifo kino erinnya yamuwa nti House of Prayer House of Prayer as is every living being must cry in its own way unto God its creator kabe muntu kakibe kirala kyonna kubanga Bible jukira wali egamba Matayo abiri munana nti mugende mubulire ebitonde byonna mubulire enjiri ebitonde byonna so bwe nkugamba nti ne any human creatures they also cry unto God wulira ekifo kino Katonda kyeyayogera buli anaayagala okukaaba buli anaayagala omusaba ajje mu kifo ki kino lwaki kino because this is the only place where that word where that phrasing where that name is mentioned that this place is called House of Prayer kati gwazeewo mbutanwa teweralikirira tewabuze
na wazewo mungeri ya chibitu kakana terera okusabako no kabako bino kutuka eri mukama kubanga bwe yagamba tiekifo ye ekiche chite kwa kuitibwa erinya eriri wano kati wano tewali walinya bunya waliwo kifo ekifo kye yebonanya bwogera mu Isaya 5:6 ojja kusanganga munagwanga ne nomu Israeli that is omulokole natali bulokole bana janga bana sabanga bana kirizibwanga era towera likira gwali wano ogenda kukirizibwa ogenda kuulirwa haleluya ogenda kuulirwa ogenda kuulirwa kubanga wawuliddwa dda olw'ebigere bye watambudde nojja haleluya lwaki ekifo kino abamanyi ku nnimi abamanyi ku nnimi Bayibuli mweyakkira ntegeeza olw'Ebulaniya n'ezirinanyerinanyawo ekigambo ekyo mu Isaya kigamba nti Beit Beit Tefilla yikare amakulu gaakyo nti ennyumba yange yakusabirangamu bweneyitibwanga kati amaanyi amangi we gajjira n'okubikulira okw'ekifo kino nti kyanjawulo Beit Tefilla nti nnyumba yakusabiramu Tefilla kitegeeza prayer oh my god Tefilla kitegeeza prayer Beit Tefilla nyumba yakusabiramu choka tenga Tefilla in pluralism chiri tefilimu which tefilimu are the psalms oh my god zaburi zola makao they are the tefilimus singoba do ina bible ya Hebrew goba na gandi bikula zaburi ojage na mchitabe chuandikidwa konti tefilimu whereby both of the words tefilla as singular plus tefilim as psalms ate jukira lwaki ebintu ebyo mbigendako tefilim ate mwatu mu Lwebulaniya kitegeeza nnyimba kyova olaba obikula mu zabuli ezo ne bagamba nti zabuli nga bwe yayimbibwa Zabuli, they are not psalms, they are songs. As far as you know, you who has been exposed to the inner depths of scriptures, psalms are not psalms, but they are hymns. And for that matter, that's why they are called tafilim, melodious voices. Melodious. Watching and say yo, ha, watching and say yo. Wano. Pastor Jingonga, tama nyiri de. Chino chifocha nyimba. Chino chifocha tendo. Ngata sose kusama vienjo gede. Wabla nechivera manifested. Nechivera put in place just according to God's heart. Whereby his house is a house of tefilim. Chofola babana abana abalenzi abasajja n'abakulunganze tuberano netuteme endongo. Nza kimanyi nemanya tituli mu mutima gwa mukama tuli mu kusaba tuli mu kuyimba. Haleluya. Chova toyitibwanga ko kuyimba okuli wano. This is the house of songs. This is a house of hymns. This is a house where people have to praise God with their mouth and with their body. Rodanga yo, kuliriza gamba abazina buzinyi. Asemba busembi nacho.
according to scriptures. Asemba, kusembi, nacho. Agaziye bugazi ya ntegera ye. Binji nyobi ya ntunuri la wano. Ngabi ya bwakatonda. According to the original language. Erasinga na badine bitabi ya ngenga mbwete kufo wechike chagu. Nalibade mpitano wakamela nembi somanga mbiraba. Mwavali ya yokuntimbe na mwavategera chenjogera. Nemu abade baka chimanyi, ulalo mchitegere. This is not a mere nga government association churches of Christ. Noteka kuchurch. Nore gamba, they delivered each sense of whatever. No naming. This was not about naming like that. It was not named just for granted. It was spiritual led. Wano, chechi fok, omusamize. Natalie, weba yingira, buli muntu, nola banga, asaba. Kubanga omwoyo wa Katonda, eyete sito kurisivinga, okufuna buli ziga lya muntu, okufuna buli manyi ga muntu, okufuna buli kusaba kwa muntu, okujukizibwa buli kamwaka ka muntu, abawali, chovola ba, chekola bwekozi, chekola bwekozi. Netutula musana nga tetufayo enkuba neyika nga tusanyuka busanyusi era oluvanyuma buli omu nawabwi bujulizi kubanga Katonda wali njogera ebyokugamba todangamu kwekozakoza kwerekera kubagenda kubeerawo nti gwe bade tolina byakola kwegenda ku chachi eno is not a mere church. This is a place of God himself. Chiatekao abantu tujewano. Tumutageze. Ere banga sidene. Walu mganda nge namu lida chogerako. Tiname buhindi olumu tujakuda angabadze. We just take our abidi. Take our abidi. Every living being is going to creep here on this ground. Kubanga tuwale ateta agakatonda. Owali mugaga weta agakatonda. Obama kisadeguro, weta aga Katonda. Oba toli mulokole, weta aga Katonda. Aha, chokanga de chowe chiri. Mkame ya gamba, tinkusindi sego vjingo. Osabe naba antubo na! Na chigazi ya mu yenga pastor vjingo. Aba lokole naba tali na yorede. Chiri naba antubo na! Chiba chwede. Toli ya basigadeo. Nore chionjaga lofuna amanyi. Njagala ofuna okutegeera, njagala ofuna obugumu, tewali ateekwa kukutaataaganya. Kalimiko, bwe ba radio, nga kabeera mu soloti, tewali badde akataataaganya kati ntegeeza obwongo bwo, singa badde kalimika ka radio. Kaleme kuvanga wa ku mukama. Nsanyukira abantu abamu abajja wano, ne baniigiina buniiginyi wano mu compound ya mukama. Neba nigi na nigi nyo anu kumpani ya mkama. Nebe tolue mbibi zechifo. Neba wanike mikono. Ukinu kula angoli afuka midi. Naba anga asara. Nenga asaba bibie. Abata limbi ya chisiramu. Na ngauli la. Atuse. Tandika. Okuingira wano. Nechitibwa. Kupange chitibwa cha mkama chikolachi. Wechiri. Aleluya. Mbaga mbabi no. Wanga mani, there are some people who just take things for granted. Okuja kuwano kubarenga. Watukangano, nyonyola, yogera. Well, that has been my introduction. Thank you very much. Bible egambe etya. Ngenze Mateo linyilo lwa sura ya 27. Tani kide kulunyiro lana mwolumu. Waluwe chikamba chenja alo kulaba wo. Uralo Good Friday nga mchitegera. Good Friday chitegeza. What is this? Okay. Good Friday chitegeza. Ntulunde kusawa nene kanga kekoko ulide. Filimu Good Friday. Good Friday chitegeza. Ntino Yesu kweyafira. Why is it good? It is between me and you. Actually it is why you have come here. Just to get to know what happened really. Why is it so cold? Instead of being a sad Friday. Why is it a good Friday?
so good because of what we are going to hear. Please. Ogenda kuulira lwaki Good Friday bajiita Friday nungi. Mukifo ky'okugamba nti Friday ya nnaku ng'ate Mukama waffe Yesu batamutte abantu ne batandika okugiyita nti nungi. Mukifo ky'okugamba nti ya nnaku lwaki bagiyita nungi? Kye ŋŋambye ky'ogenda kuwulira lwaki nungi. Otandikanga okumanya obulungi bwayo nga bukukka mu mutima mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Wulira olunyiriri olwana mu lumu tandisa okusoma naye singa nadde nansobera kyali wadde kinkolera. Luka misena mangu asomola okusoma bino. Ndi mbudde bwa Mukama, sijagamba nti ndi mbudde bwange. Alwajja, please do kyangu bakusoose bia. Hey, please do. Yesu yebazibwe. Tuli mu Matayo 27 olunyiriri olwana mu olumu. Bakabona abakulu n'abawandiisi n'abakadde ne baduula bwe batyo nga bagamba nti yalokola balala tayinza kwerokola yekka ye kabaka wa Isirayiri. Ave kakano ku musaalaba naffe tunaamukkiriza. Anamusatu yesiga Katonda amulokole kaakano oba amwagala kubanga yagamba nti ndi mwana wa Katonda. Anamunya bakwente ba okumpi togenda wala wabaddewo ekigambo ky'otawulidde bulungi agambye 41 wetegereze nti bakabona abakulu n'abawandiisi n'abakadde ne baduula ne baduula. Okuduula kitegeeza kubaduulira tasobola kweyamba ne wabayagala. N'olwekyo ekiduulo ky'abantu bano kyali kingi nnyo nga kinene nnyo nga balaba Yesu ali ku musaalaba. N'abawandiisi ne bakabona ne baduula nnyo. Ebigambo by'enduula yaabwe oba ebyokuduula kwabwe bagamba nti baduula bati nti nga bagamba yalokolanga balala tayinza kwerokola yekka. Ye kabaka wa Isirayiri ave kaakano ku musaalaba naffe tunaamukkiriza. Ebyo byonna kuduula. Yesiga Katonda, kale obanga amwesiga amulokole kaakano oba amwagala. Obanga Katonda ayagala Yesu alokole Yesu kati. Oba Yesu ayagala Katonda kati, Katonda amulokole. Baduula, bali mu kakiiko kanene ka bibinja bingi, bonna bassa kimu, amulokole kaakati, amuwanule mbizibu byalimu, anti amwagala. Kubanga yagamba nti ndi mwana wa Katonda. Wetegereze ebigambo ebyo. Bangi embeera mwayita bakutunuulira okuva ku side ne side, bakutunuulidde okuva ewazaalibwa, balaba gy'olaga, oli abadde akuwa school fees, agamba anti oyagala Yesu anti era nga mbutuufu bakulaba osuuliddwawo okugyako ng'okoze ekigambo kimu ne weegaana Yesu bonna bakutunuulidde. Bagamba yasiruwala bato banne bonna babawasa adibye
tumulabe. Yesu ena miambe. Oli msajia mukuru. Oli eno jendi. Bak tunulira. Abana boba liyao. Teba soma. Sente ziganyi. Oh. Mkamawe. Anti ya gamba Yesu. Amuyambe. Odu koge namba ganda. Wawe kuweno. Wawe kuwa kuwali. Wawe kuwa kuwa subida. Anti abo. Kumunundi kunogo. Kata basola kuvamu. Aa. Gande wa Yesu akuyambe. Ulira. Yagende Ebulaya. Tuulira mbu bibi. Yesu amuyambe. Yewagula. Yewagula nava mu dini. Nebirama nebirama. Yoyo mwana si wange. N'obugagga bwange temumukwasaako. Tulabe. Ebyo byonna babikugambye. Twakugamba. Ogende mu ssabo. Ofuna olubuto. Manyanga luzaalo. N'ogaana. Bakutunuulira. Bagamba. Katumulabe. Teweraliikirira. Teweraliikirira. Njagala okugamba nti ettaka kw'oli ly'ettaka okutu kwa Mukama kwe kusula kuli emisana n'eddi okulya buli kutu kwa mumwa gwa muntu nga gwogera mu kutu kwe mu linnya lya Yesu. Ojja kuva wano nga Mukama akwanukudde mu ngeri ennene. Obadde okimanyi kisinga obudde obadde buŋŋanya n'alisomye Isaya ne mutematema n'omulaba. Obadde okimanyi nti awo wennyini we tuli bwe tweyongera maaso n'obudde bwakwata enzikiza. Oh haleluya. Obudde bwakwata enzikiza. Obudde bwakwata enzikiza. Nga gubadde batuulira mu kasana mu budde obulaba azimedde. N'obudde obwabwe ne buzimeera. Olwo nno nga lubategeera nti oh abadde mwana wa Katonda. Abadde mwana wa Katonda. Abadde mwana wa Katonda. Bateko okukitegeera nti oh ebintu bye walimu bya ddala. Bajja kukitegeera. Bajja kukitegeera. Ne mbasabira Katonda baleme kukitegeera ng'obudde buzibye. Kubanga bali bakitegeera buzibye. Nga ne Yesu tebakyasobola mugamba nti ki? Yee tusaasire twabadde tukola bwe tuti naye katutegedde oli mwana wa Katonda. Ye yali amaze okusala. Ne abo mbasabira abasimbye mabegawo Katonda abataase. Ekintu kikubeeko nga weebali bulungi naye ng'obudde tebubazibiridde. Kubanga obudde bulina okusooka okuziba. Abadde yewaana nga bwe yafuna ebingi nga gwe bw'osembye bigenda omukulukutako bigende. Anti olwo obudde buziba. Eyali agamba nti gw'odibye. Mbadde ngenda okwogera ekigambo eky'amaanyi neera kankyogere. Agenda kulaba mu bufumbo obwo. Eyali agamba nti tewasoma ogenda mukozesa. Gwe okimanyi nti gino emirembe gya digito gigenda gisamba abantu abasoma ebintu ebiri makaniko. Gigenda gibasamba buli awetaaga amaanyi kati bagenda kukozesawo magezi. Bukompyuta pyupyupyupyu ng'ekintu kyekoze pyupyupyupyu twawandikanga amabaluwa n'ogawaawo akagaali n'asota egaali alage ekamira ŋŋoma ategeeze jjajjaawo nga ssengamwe bwafudde n'ovuga akagaali pyupyupyupyu. Kati oyima mu luggya wali ku mulambo n'onyiga essimu papa papa SMS munango ono atugenzeeko yanguwa. Ebintu bigenda bikyuka n'olwekyo mukama nti akulembedde agenda kuddako emabega mpala gw'osonga maaso mu Mukama. Manyi kye njogera. Teweraliikirira. As long as oli ku hausi. Hausi gyentegeeza kwe kubeera nti omumwagwo guliwe Katonda w'ateze amatu ge. Teweraliikirira. Waliwo yaŋŋamba pasita nsabye nnyo ne nsiba naye oba kiki? Ne mugamba teweraliikirira.
Gokuja kokusaba nokusiba tulina kyoyinza kukola kisingako awo nolwekyo gwe kyo wakikola otya wakikola dabbali okiraka alinda takisi nayavuddeyo eka tafaanana n'ali eka ono aba alinda bulinzi takisi ye ekikyo wakikola babulika mukama malayika agamba koloneri nti okusaba kwo n'okusiba kwo n'okugaba kwo biri nnyo bituse mu maaso ga mukama gweyongera ntuumo erinnya egenda kutuuka mu linnya lya mukama teweralikirira ekisaawo ekiri waliwo abateekwa okufuna obudde nga bubaddugalidde bagwibwako ekizikiza nga tebakiinaako maanyi n'olwekyo teweralikirira wano w'oli oli ku ttaka ddonde ettaka lino ddonde nti ne bwe twali tulifuna abaali bakagezi mu nnyo baali badde balifunye katonda yali alitegese mu butundutundu mu butundutundu kano akaapa kaeka bwezit kano kaeka bwezit kano kaeka bwezit kati omubibu lwe yatunulanga pasita agamba tugenda mu ttaka ddene nga bo bagamba liriwa bagenda mu landizi teririyo naye nga katonda alitemyetemye mumanya ag'enjawulo ku nkomerero libe litya tekikwawunyisa nti awo woyita bulijjo polotiyo woyita bulijjo ng'opangisa manju waawo polotiyo enkya ojja kujyoŋŋambe nti wagitwala si lwa bubi naye kubanga mukama ayagala kukola bulungi mukama bw'ojja gy'ali amanya nti onaze gye ndi anjawudde ku bikatonda tonda byonna era ekyo kyenjagala okirengamu kyozze mu maaso ga katonda olese bikatonda tonda kubanga bikatonda tonda byowa ebiri enjogera egamba nti no katonda ali omu eyo ya ddiini si yamazima katonda tali omu singa ali omu ye yennyini teyaligambye nti ndi katonda wa bakatonda bonna ekitegeeza naye akoonamu n'alabawo bikatonda tonda osomanga olugero lwa musa nga ava e misiri bikatonda tonda we byakola amagero musa genyininyini ge yakolanga nabyo ne bigakola paka ku misota nabyo ne bigikola n'olwekyo ddiini teri emu katonda tali omu nebiringa ebyo ate katonda si paaka mujyoyagala gyojja yagamba nti ennyumba yange so si ennyumba zange not that so so well ennyumba yange eneeyitibwanga so si ennyumba zange zinaayitibwanga n'olwekyo gwe mukwano gwange wenna gy'oli asonda ku pentagoni osondera si nnyumba ya bugingo tosonda nnyumba yo tosonda nnyumba ya uganda osondera nnyumba ya mukama abantu bonna we bagenda okukuluguka bajje basabe baweebwe mu linnya lya yesu n'olwekyo okoze kya ttendo era okola ky'amaanyi omuntu yenna takuyimirira mu maaso gaakyo n'omukkiriza ndowooza n'omukkiriza kale towuliriza yenna yenna kakibe nga ayimirira n'akomana ku ggulu waggulu tokkiriza kubanga ekifo mukama eyakyebonanya olw'omusinzizaamu olw'omuziniramu olw'omuyimbiramu nze ndaba n'abaana bano abazina wano chosen and the other group and even other groups kubanga of course waliwo abazinira eno nga eri mu maaso tetubamanyi naye bikozi nze ndi pasten wansi wansi mu busobi mu kufafetta waliwo bendaba babeera eyo all dancing with joy energetically bintu si byakwekoza mukama waffe ebazibwe era mu bbanga si ddene ojja kusanga ng'ekifo kino buli muntu aliwo wassanyu ate nga tolina kyomugamba as regards in pastor bugingo simanyi bitya bitya simanyi pastor bugingo simanyi bitya bitya pastor bugingo bitya bitya aa ekifo okutukwa mukama kukola ki weekuli mukama waffe ebazibwe era mutera okujjawo nga mwagala omukwata mu ngalo mwagala omukola mutya n'abagamba tokiwuliranga bubi yaba yakwanjudde dda eri mukama nanyini kifo kino mu linnya lya yesu n'olwekyo teweralikirira obudde butekwa okuzibirira abasaidi endala obudde bulina okukya ku saidi yo good friday eno etekwa okuba as good as is because without you christ could not have come yesu yajjirira nze naawe teyalize why could he why
yali muguru ne kitawe ngaye yagala ngakola bulungi byonna ne kitawe patesa bulungi naye lwo kubanze nawe kwe kujja akutase abe wange abe wafe nabe mulungula mpola ebda waise miaka mingi nene nyingira mu Yesu bagamba siruwadde weta chaina magezi amasanyanza ge yasoma yasomera bwerere kale singo mtatu kutema kone tukusimba kumuganda we wachiri kwanga muganda wate yabo napo natita ina na byakola tena na magezi twali kusonjode ko echo mama wangi ye yachogera anzala kati yafa some few years back ne yagamba wachiri twali kusanze ko mtoko ne tukusa kumuganda woli kwanga fizzo nazi twakuteka zabuka otsenzite bunzi sendi eno ne kati mwe baganda bange kati munda banokunda mu butufu temulaba nti ndi wanjawulo kumwe ekiseera tekinawabbayitako nsobola okujja eri mukama waffe abakola obulungi bwankoze kubanga mufumiitirize kumwe neola kwani kumwe nkaabiraani ennaku mundeke njogere n'ennyumba ya kitange wamma kumwe nkaabiraani kumwe ani gwe nsaba school fees z'abaana bange mujje eri mukama waffe ekiseera kikyaliwo sibasalira musango byonna bwe mweyisa abanywa omwenge mulekeraawo mujje eri mukama waffe wamma nammwe abali wano kye mbagamba nammwe abali ku TV kye mbadde mbagamba nti mukkirize Katonda ajja bakola bulungi toyina kweralikira kuyinza kukyusa kukyoyagala ofune n'okifuna jangu muze eri mukama waffe byonna jja bitereeza kyala wange sambagambye tava wano woloza nkyanoonya abavubuka bange basomye kati nze ne bwe sisoma tekindeetaagisa basomye kati nze nsome ndagewa naye basomi mwe baganda bange mwe mwina omwana asomye ng'abange naye budde tebunayita bajja kusoma nammwe kye mbagamba ennyumba ya kitaawo ekika kya kitaawo kabe kitaawo yennyini ng'atambula kolimira muleke akolime muleke ogwo gwe mulimu gwe omulimu gwa Katonda omukulu kwe kuwanyisa buli bikolimo ng'alikyusa bwati ng'abifulamu omukisa era nze nyumirwa nnyo okuyita webakolima nga bakolimira nze buli kikolimo Katonda yagamba kyakuwanyisibwamu ki mukisa naye gwe notambula simanyi bankolimira ndika ebikolimo oliko mukisa oli era gwe abadde agamba nze ndika ebikolimo mpozi nga tokkirizanga katonda ye yagamba ti buli kikolimo ateekwa kukiwanyisamu mukisa todangamu kujja gyendi mbu ndika ebikolimo oliko mukisa era bajja gyendi nga baŋŋamba batyo kye mbagamba bagamba gwe tuweralikirira bongere bwongezi kubanga buli kibwaga nti omwana oyo aliraba ki olaba oli mu nnyonyi ng'ogenda bulaaya ogende omani si kibi naye njagala olage swideni ogende swideni si kibi njagala ogende mu USA kubanga bwe njogera amerika ne south america naye era amerika woligendera eyo gye banywa enjaga genda mu USA genda canada genda gyoyagala kubanga ensi ya mukama n'okukola ki n'okujjula katonda wali okukola obulungi ng'ayita mu kifo kino mu linnya lya yesu ekifo kino nze nkirabyeko okubikulirwa kungi ne realities nyingi abasumba bagambanga osabira omuntu n'atagwa tolina maanyi osabira omuntu n'atagwa tolina ki kyenkana ngaera we bagamba mbu oba tovuga moloka ng'olwo oliko ebikolimo ebibooziboozi ebyo ne wano waliwo saturday emu sirigyerabira nga wano tetusabirangako muntu n'ogu n'agwa wansi naye ng'ate saidi zeeri zimanyi nti omuntu waagwa ng'olwo ng'amaanyi mangi
Ne Saturday okuva watali abantu kubanga nawe waliwo batandika okugwa bokka ngekituti kiri mita ngazino zendi nawe ne bagwa bona bali bakanti akalenzire nzikale wansuka ogana twali na manyi omwane babikako ne kati bakyagwa wamamu abagwa mweyongere kubanga mba mutumulukuka nete mugwa byakajanja ate okumanya ogwa kwa wano sikwa byakajanja twali kubativale pasa naga sagala besulasulanga wano sagala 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 mutima yomoyo sagala era kubativale teri yagwayo era netujja wano nga bonna bamanyi tewali byakwesuula wano okuva awatali ne batandika okwesuula bokka awatali gamba nti haya lwina libagamba nga temugwa kati mugwe ne leero kakati olinga ajja kufukutira awatwali manyi awatwali manyi amaanyi gogapimira kuki ng'omuntu ayita abalokoka ne bajja botosobola kubala gwe ng'oyogera enjiri bbiri mu taxi ne bagamba tatubulira sirika genderera ekifo mwoli tokuba bifaananyi bufaananyi totunula butunuzi tonyumirwa bunyumirwa wenyigire mu kintu kkiriza katonda atunule mu nsonga zo kama febazibwe atunule mu nsonga zo katonda yetegese tukola bulungi kyovola balunaku ku lunaalwo tufuna emitawaana bwe tuva muozo ne tugenda mukimanyi twala tugende ne tugenda ate simanyi tusomero tulireekanira ne tugenda ate simanyi tugende mumwero tusisimanyi za koti za bunawa za nabweru bwe tuveeyo yate babano bayuziza bayibuli bazookeza bwe tuveeyo kwegamba kwebyo biwulira ku kyakiki wabula nga wano waliwo ekyama ekirwanyisibwa ekirwanyisibwa kubanga omubi amanyi wano wateekwa okubaawo ekyenjawulo ekikavalinga ensi yonna kyobulaba ebirwanyiso tebiggwa naye gwe nkugamba buli kirwanyiso kyonoowuliranga nga kisa ku kifo kino golokoka wesibe nywera lwana kyenva munsanyusa kati tulwana lwakuzimba lwana lwana toddirira twassa mukono kubanga noolwo olutalo mu ngeri yaki yalwo kama febazibwe katonda agenda kukola ekigambo ekirala takulokodde kuleka bula essaawo obeere omulokola ajoona joona ayagala obe n'essanyu lyo ayagala obe n'emirembe gyo ayagala obe n'essuubi lyo yonna gy'oli kkiriza katonda tega fm tega tivi genda ku midiya ziri ez'amayengo amanene yonna gy'oli gwesaba gwekola ki gwesaba kubanga katonda tusobola omukolera ebingi tusobola ennyumba ya mukama yakukola kutya yakusabirangamu mu linnya lya yesu abaana galo aba katonda njalo basibira katonda ababeere abayambe okusinga ennyo good friday eno ng'eyabuka ababadde bakuli ku kisinziiro bakulaga amaanyi bakulaga bw'otoli kantu bakulaga bwe bakusobola bakulaga bw'otolina kyoyinza kubakola twabule good friday eno nga katonda abakoleddeko nga katonda akuseetinze ha nga katonda akuseetinze nga katonda akuseetinze kubanga agenda kukikola agenda kukikola namulabye ye yagamba nti akkiriza n'atakkiriza nga bali awo bonna naawuliranga okusaba kwabwe bonna tasosodde mu linnya la kikristo omwana katonda omulamu gwagamba nti wali agadde okusenga katonda gwe mbadde njogera nga talokokangako nga wali agadde ogamba kaŋŋende ndokoke duke emisinde simitono oyanguwa okujja wano kubanga tisaali agadde kuva wano nkuleke ogende era gwe okyaloota ng'ogwa mbinnya gwe webaka ku buliri n'ozukka ng'omutwe gulimira namiro naye nga tomanyiddire owakikoze yanguwa mangu tukkirize katonda naawe yenna awulira wali wansi ku mutima waliwo akuli ku kisinziiro waliwo naakuli ku kisinziiro atakkiriza magenda go wadde amadda abala ennaku zo abala emirimu gy'okola eyakakubalira buli bulamu bw'oyitamu nga ye asigala asanyuse
olimbufumbo na uliriza buliriza obo chaliyo agala kulaba ngona ko olumu obukayo ngambye ntya yangu maso tuve wano tewera likirona kulingo lwa fefena luona na yesi bwe kiri onakulwa kitundu katonda agenda kutasa katonda agenda kutasa yangua yangua budde buzibirira abantu bwengendo gwayo nga bansose abo kumulembe gwa Yesu webayogera musajja gwe ovuddeyo wekka katonda omuyinza wa buli kantu akukola obulungi obutali butono katonda omuyinza wa buli kantu atunulire ennaku yo atunulire obugaani bwako atunulire okusuulibwako okwo akutunulire gwani gwani gwali sipiini kanda akutunulire singa ojja wano nyina eddaka emu n'ekitundu katonda ayagala tukola bulungi katonda ayagala tukola bulungi bwobanga ojja wano tuka buddusi kubanga mukama waali nze sitera nnyo okwogera byakoledde nga nze kuba nja kubanga azza obbeebuulira mukama waffe yagamba nti weneeyogerako ebyange obujulizi bwange si bwa mazima waliwo ayogera ebyange eyo gye muli waliwo ababuulira kati nti oyo bwatyo ne bwatyo yanguwa bw'oba oli mulwadde teweeraliikirira ekisa weekiri ekisa kya katonda weekiri ddala azze ng'adduka katonda atunulire emisinde egyo kale mukubire bannammwe mu ngalo bano abazze bawulidde okukoola kwa mukama nengera nga mulinga abaweddeyo kati yanguwako n'akaanako gwe ninze wekka kasita otuuka ekisa weekiri ekisa kya katonda weekiri nkimazeemu emyaka ekisoba mu 3-5 oyinza okunengerera ewala n'olowooza nti ndi wajjo ate nga nakiyingira ntegeera bulungi nababulidde eddamwa technician electric technician n'olwekyo siri muntu muwutufu oba atamanyi kigenda mu maaso katonda agenda bakola bulungi bantu mmwe kama agenda bakola ebyekisa nga bwe mbalaba oba oli mwana muto oba oli musajja mukulu kama katonda agenda bakola ebyekisa teka emikono mu bbanga kitanga ataggwaawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ekisa kyo ekibeera ekijja bulijjo ng'oyima mu kigambo kyo ekigambo nti ennyumba yo eneebanga nyumba yakusabiramu abantu oba bano bawulidde ebigambo byonna bazze mu maaso go balina obumwa bwabwe okwogera gy'oli abamu kubo baayogedde dda oba oli abalala bakatuuka kitange okutuuka otokuganya kuzikira ng'owuliriza abantu bo bano ababadde bakaaba olw'ekigambo kyo we yagamba nti bonna bajje ojja kubasanyusa sanyusa abantu bano ng'ova ku muto paka ku mukulu asembayo emyaka gyabwe wano mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era kuba ongattako n'abali ku leediyo ngattako kubali ku tivi ngattako ne kubali ku mayenga ag'ebweru ddala abawulira era abalaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu abalwadde abanyigirizibwa abalina ennaku abalina ekiyongobero abaweddemu amaanyi
abatuse kuntana okwagala okwetta nga twali kyakkola wakati waabwe mbanyika musayi gwetu kusomana Katonda omulamu omujjudde okusaasira n'okusonyiwa obasonyiweko buli kyonoono kyonna na buli kibi byabadde batambuliramu ayi Mukama Katonda abo bonna abakulukusa amaziga essaawa eno gasangule obambaze amaziga nga gasanyu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu muddemu ebigambo bino mugambe nti ayi Kitaffe ali mu ggulu mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu tuzze gy'oli gamba kakati ku musingi ogugwonga gwe tinzize gy'oli ayi Mukama n'obulamu bwange nga mbukukwasa emitego gyonna ekibadde mu maaso gange gwe yagamba nti muyiringise ng'emigugu gyammwe ku gyendi tugiyiringisa ayi Mukama ngiyiringisiza gy'oli obunafu bwonna Mukama okusinga byonna nsaasira onsonyiwe buli kye nali nsobeza mu maaso go kye mpita ekirungi nga kibi Mukama onsaasire bwali butamanya ayi Kitange nsaasira nkusaba era nga nkwegayirira ondokole lokola amagezi gange gwani yogera erinnya lyo gamba nti nze Semakula Charles ayi Mukama nzize gy'oli ondokole sonyiwa okwonoona kwange kwonna na buli kibi kyonna ayi Mukama sangula amannya gange mu kitabo kyabo kuzikirira ogawandiike mu kitabo ky'obulamu sangula amannya gange mu kitabo ky'abayigganyizibwa ogawandiike mu kitabo ky'abanywezebwa sangula amannya gange mu kitabo ky'abayigganyizibwa mu kitabo ky'abalina ennaku mu kitabo ky'ababunga mu kitabo ky'abaadiba mu kitabo ky'abakaaba Mukama onzize bujja ompe essanyu lyo mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu teka mkono mbanga kitanga atagwa mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu abantu bwe bano mbanjula mu maaso go ayi Mukama omulungi nga nsinzira mu mpya mwe bazaalibwa buli kinoomu nsikukula buli misambwa na buli mizimu obutaakaliza eriiso ebbi ery'emiriraano enge efubitizi obutaakaliza ebibadde bitambulira ku bantu bano omuntu n'akula n'atuuka gye ndi nga talina makaage talina mwana talina mukazi n'akula n'atuuka gye ndi nga bakozesa mukozese talinawo na side income gy'ayinza kwekwatako ng'ebintu byonna bimusobedde mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu amaanyi ago agalumbagana omuntu n'enyonyiza eyalinnya ne gamusangayo n'abulwa emirembe baakola bamulyazaamaanyi abulyazaamaanyi bayogera nabo wano bamwogerako bubi wali ayi Kitange mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu eri buli kutwa okubadde kuwulira eri buli liiso eribadde liraba mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu bonna banunule basimbulize mu gatoomi n'agasoota ago ag'okuwalagganyizibwa n'okulogebwa n'okukolimirwa ng'ebikolimo byonna bye baabakolimira mbiwanyisamu omukisa ng'ekigambo kya Katonda bwe kiri nti ebikolimo bye banaakolimiranga nabiwanyisamu omukisa mugende n'omukisa gwa Katonda mugende n'emirembe gya Katonda nsindika malayika mu maaso gammwe malayika eyagulira Petero okuva mu kkomera ery'omunda agulewo enzigi zammwe buli kinoomu enzigi ez'essanyu omuntu yenna z'atasobola kuggala mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu bira Yesu mu ngalo ez'amaanyi gwalokosa omulokosi genda wali bawandika erinnya lyo osobole okuddamu okusabira n'okwagala gwe yasoose wano sooka ogyeko wano eyasoose wano sooka ogye iwe ssebo owabanza kwiza aha iza ngire kinakugambira abala mugende wagambye gwani mu linnya lya Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu wabeerewo ekisa ekipya ku bulamu bwo omusajja gwe era Mukama akolera ebyekisa n'abalala mu linnya lya Yesu Mukama abawe omukisa Atene ngalo z'omusumba Charles Semakula.